kino nkyogera nga ndi munyiivu. Mayanja bw'abanga ambwa mu gavumenti akwata olujegero lwa Mayanja President Museveni amutukwatireko aleme kwonoona ggwanga lino. Singa ekintuuseeko kituuka ku faamu z'abantu abala bonna bonna eggwanga liyinza okuggwawo mu nnaku nga 2-3 zokka zokka. Ye Mayanja akolerera ani? Gavumenti eno oba gavumenti eneddako? Kulwakita luubira amateeka olw'okuba nti ye Mayanja tayongedde value yonna yonna ku mateeka g'ettaka. Obubu bw'ettaka bugenda bukulanga bw'ayagala ate kati afunye waliira mu bubu bw'ettaka mu kifo ky'okwongera amateeka okulwanyisa empisa embi ezizze mu by'ettaka ye kati atandise kulya nabo, which is not fair. Farm yange was a model farm. Now it is ruined. Ruined because of a reckless and stupid minister. He's stupid. He's stupid. And if his appointing authorities can't realize that he's stupid, I'm telling the appointing authority, Mayanja is a stupid minister. Muntu omugezi nga nze Dr. KAGGWA nsawo omutendeke nombonyabonye ebintu byayo byonna byonna obyonoona tikwangole minisita. Mwami KAGGWA beera n'ebiwandiiko n'ebyapa byo etteeka ligambye bw'oba osanzeeko ab'ebibanja ekyo tekibakwatako. Olwaleero luno abantu abo bakwasibwe bagende ku bibanja byabwe. Gavumenti eno tejja kukkiriza omuntu yenna okugobwa ku ttaka ye okugobwa ku kibanja kye. President Museveni tayoza ate nayanika mu ttaka. Dr. KAGGWA alabika ndowooza yalinga yafuga gavumenti eno. Olaba tutukidde mu ofiisi ennene yenkanidde wano esembayo era alaga nga yangira. Ffe baatukubadde emigongo gyonna gyonna gyaggwawo dda. Amagulu gano gonna gonna gaggwawo dda baatukubaakuba dda. Ne tuze n'okufuna obwenkanya na wano. Tulabika abakibiina bwaffe. Pulezidenti waffe omulungi tusaba naffe abantu b'e Kakunya otudduukirire tufune obuyambi ng'emmere amabaati tusula mu buweema era obulaba ssebo bulijjo bwe tusula bweru empe bwe tufuuwa. Mama Nabbanja tusaba buyambi otuwe ku mmere ng'ebijanjaalo n'obuwunga. KAGGWA abawaabira KAGGWA waabire gavumenti siffe babibanja kinoomu nga bwakola ki KAGGWA bawaabira KAGGWA waabire gavumenti yabakola ki yatuzza ku bibanja kuba gavumenti yanoonyereza nga gyona ensooka akola ki gyona ensooka anoonyereza kyevanze gavumenti ngyebaza Museveni atuzza ku bibanja byaffe bayita mu mazina na kunoonyereza naye saa zino tuli mu kunyigirizibwa kooti etunyigiriza kubanga kinsobedde kati obudde buno kiraga nti KAGGWA oba yabaavu simanyi na kumanya kyewuunyisa obudde buno KAGGWA nga KAGGWA yabaavu His Excellency ayogedde nti abantu bazze ku bibanja byabwe ng'ayita mu ssemateeka wakola ki nga ssemateeka bwakola ki nga ssemateeka bwali naye obudde buno kati ate kiraga nti KAGGWA yayogera kati yabaavu